Embeera mu ddwaliro ekkulu ery'ebugiri ewuniikiriza ng'abalwadde abajjanjabi n'abasawo ababeerayo baliyo ku bwa Katonda. Bukyafu bw'amaanyi. Tulikufa n'endwaire bana. Obukyafu buli we weetooloola wonna. Ebizimbe by'eddwaliro byonna bikaddiye nga n'amadinisa gayatikadda. Bw'otuuka mu ddwaliro lino, ebinyonyi n'obuwundo byebikwaniriza anti byawamba woodi abalwadde mwe beebaka so nga n'ebinyonyi bizimbye waggulu mu madinisa gonna ag'eddwaliro nga kati oyinza okugamba nti gafuuka maka gaabyo. Obuwundo bwonka amadinisa mazira, ensiri dhiruma. Ate obuwundo bwonna buleeta endwaire, biwa obuwundo enkalwazi. Ate bw'otuuka munda mu ddwaliro tolema kwennyamira kuba temuli kabuyonjo n'emu ekola era ng'abalwadde n'abajjanjabi beekuniza nga mafumbe nga n'abalala beeyambira amabaafu olw'obubi ne babumansa buli we basanze ekitadde obulamu bwabwe mu katyabaga ak'okukwatibwa obulwadde obwekuusa ku bujama. Nafuka mu baafu yange n'aleeta n'akola ki? Nafuka tusiraka kunakiza waire bintu. Zitoyi zonna zajjula zirimu envu nnyo zonna zitambula bwe ziti. Tujja mu bitoyi ebyo eyo tutyo era aye ebyeidula aye osiba nindo n'amaiso todagana kulingaye wena wayongera okwo. Kiigo kyona kyona tikyafu. Kagala loti mwofuke oli kuti okusitama ghansi. Era eddwaliro lyonna teririna mazzi nga kati abalwadde amazzi ge bakozesa bagakima ku luzzi lwe bagamba nti luli wala nnyo n'eddwaliro. Amaadhi gafuuka ekizibu. Omuntu okuva wano okujja gamulongoka wajyamaadi banange tubitiriza toijaidula ebigo birabira bigira amazzi nawe okutebaako eno lyonaabe kigaba. Kazambi alabiddwa ng'akulukuta bukulukusi ku ddwaliro lyonna ekintu ekireese ekivundu era abamu ku bantu abasangiddwawo bategeezezza ng'ebyokulira ku ddwaliro lino bwe baabyesamba. Kino enderi ku nzimba nga buzimbe lwaki enzimba lwakasaasira ono obukyafu obubitirivu tosobola kubona ddwaliro mufaamiti. Tiri kulya mmere. Ate bw'otuuka mu ggwanika ly'eddwaliro lino kiyitirira kuba enkuba bw'etonnya mukoka akulukutira mu mirambo oluvannyuma amazzi gonna ne gayingira ne ganjaala mu bimu ku bisenge by'eddwaliro. Ezigiite kuli madinisa gayatikayatika sinako fridge oba gye muteekamu maiti nga. Abamu ku balwadde abasangiddwawo basabye bekikwatako okubadduukirira ng'embeera tennasajjuka kubanga abantu bajja mu kifo kino okukima obulamu naye nga kati boolekedde okuvaayo n'endwadde ze batamanyi. Kale eddwaliro erina ekizibu ky'amaanyi eyenda okugira renovation y'amaanyi buli kimu kibe nga kikulibwako. Aye omuntu owazaire kirime nti okukoba nti mbw'oli kujjaawo kujjamu onankani mukiyimuto yeefaanane eti. Abantu bajja kweyongera kufa balowooza nti bajja mu ddwaliro ate nga bajja kunona kulwaire. Tutuukiridde akulira eddwaliro lino Dr. Bango Owundo nakkiriza nti ddala eddwaliro liri mu mbeera mbi era ng'agamba nti embeera eno tekosa balwadde n'abajjanjabi bokka wabula n'abasawo. Eddwaliro is just a stressful factor ku balwadde, abasawo ne community. Promising okunovetinga ddwaliro but missing out ku first phase. Ayongeddeko nti balina n'ekizibu ky'omujjuzo ku ddwaliro kuba lyazimbibwa nga lyakujjanjaba abantu 10 bokka wabula nga buli lunaku bafuna abantu 15 abaweebwa ebitanda ekibakaluubiriza emirimu. Ivan Lubega yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.